Omuntu akola bino mwewale. Omuntu ayogera ebitakuzimba mwewalire ddala. Bw'abanga mukwano gwo oyo tayina ky'agenda kuyamba kikutwala mu maaso. Omuntu eyeeyita mukwano gwo naye nga tewali kyonna ky'omumanyiiko, nga bwe mutandika okwogera ku bimukwatako asirikawo busirisi, oyo omala biseera naye era naye tayina ky'agenda kuyamba. Omuntu abulawo mu bulamu bwo nga talaze ate n'akomawo aba abala ki? Mulimu abantu be tusembeza okubeera mikwano gyaffe ne babeerawoko ng'omwezi gumu n'abula, n'essimu ye n'ogikubako nga teriiko ate n'akomawo oluvannyuma lw'emyezi. Omuntu oyo ayinza okukusuula mu nsobi. Omuntu yenna eyali akwogeredde obubi okumala ekiseera ekiwanvu, omuntu oyo mukwano gwange ndaba mwegendereze. Oyinza okumusembeza ne mubeera ba mikwano naye muteekeko amaaso abiri, kubanga kye yakola yakikola ategeera era ebiseera ebisinga asobola okukiddamu. Omuntu yenna ataswala, oli nga ye agamba nti ye taswala naddala mu by'ayogera ne mu by'akola, oyo naye mwewalire ddala. Lwaki nkugamba nti olina okwewala omuntu bw'atyo? Essaawa yonna agenda kukola ekintu ekikuswaza anti ye taswala, mujja kuba mutambula nga muli mu bantu, agenda akole ekintu oswale, muganda wange. Kati weewale ebika by'abantu abo be njogeddeko.